Grace Salichwanuka nga yakulira ekitongole kya Uganda Health Care Federation ya gamba nti endwadde nyingi naddala ezigwawo obugwi ziite epidemic oba pandemic omuli ne Ebola zikwata nnyo abasawo ababeera mu mulimu gw'okujjanjaba abalwadde abazirina. Bwatyo Dr. Grace Sali alambuludde ebimu ku bibazuula ebiviirako abasawo bano okulwala wakati mu kujjanjaba abalwadde. Tokengereja buli kaseera, kyokugenda maaso mu malwaliro, tusobole okukwata obulwadde nga tebunasaasaana nnyo. Naddala buno obukwata abantu nga bujjudde ku muntu omulala. Kati disease surveillance ogikwata olina okubeera nti otunuulira data, ani alwadde, bameka abalwadde, baliwa. Abasawo bangi baze bafuna obulwadde obuva ku bantu be bajjanjaba omuli Ebola, COVID-19, kolera n'endala ng'abawerako baluguzeemu obulamu mu ggwanga wano. Ensinkano eno ebadde wano mu kibuga Kampala nga yeetabiddwako abakugu okuva mu minisitule y'ebyobulamu wamu n'abakugu b'ebyobulamu okuva mu kitongole kya KCCA. Dr. Grace asinzidde eno n'ategeeza nga bwe balina okusoomoozebwa kw'ebikwata ku malwaliro okubeera omutono ng'amalwaliro mangi tegawaayo biwandiiko byabwe mu bujjuvu. Tukomyawo mpaka n'okuripootinga weetaaga ebitongole ebireeta regisita n'okijjuza bulungi n'okutwala ku disitulikiti ezookukkiriza nti nno yesu eripooti ezo data ne bamuteeka mu system. Kati ebyo byonna kasita obeera n'ebintu ebingi olwofuna obuzibu. Kati tulina okulaba nti ministry yogera ne disitulikiti olaba nti ne facility bw'ereeta data ogiripootinga under erinnya lya facility eyo toteekamu under ki erinnya lya gavumenti. Tom Alit okuva mu minisitule y'ebyobulamu alaze obwetaavu obw'okulongoosa mu kulondoola endwadde ng'ayita mu kuwa lipoota mu bujjuvu. In Uganda about 50% of the healthcare services is provided by private health providers. Actually in Kampala it is even about 90% of the healthcare services being provided by private health providers. As you must have seen in the statistics which was presented, 98% of the health facilities in Kampala metropolitan area are private. Okusobola okukola ku kino, ekitongole ky'ebyobulamu ekya Uganda Health Care Federation nga kiyambibwako bannakyewa aba USAID bakola omukutu gwa digito ogw'okukola lipoota obutereevu mu bifo. Okusinziira ku Alit, enkola eno era egenderera okugaziya okugiteeka mu nkola okwetooloola eggwanga. Karuna Kibuule y'abadde kwa Delta TV amasukulu.